Ugandan lifestyle, amanyanze sigaba muri shidi. Mwebale kulaba kusana okugoberera enteekateeka zonna zitubira tubateereddeyo. Omusango gw'omubaka Muhammad Ssegirinya Kosane Alan Ssewanyana gwongezeddwayo. Omwami omu azuukidde. Famire ye neyeewuunya azuukidde atya. Omusango gwa Alan Ssewanyana omubaka wa Makindye West Kosa ne Muhammad Ssegirinya. Nonno guno eno gwabaddeyo olunaku olw'ejjo nga bawozesa oba nga babawozesa ku nkola eya Zoom. Nonno omulamuzi wa kkooti ento amanyikiddwa nga Grace Wakoli yagobadde mitambo era nga wano eno omubaka Muhammad Ssegirinya awanise omukono n'agamba nti mu butuufu twetaaga obujjanjabi obusinga ku buno kuba kati nze ku lunaku olwa Sande baalongoosa okugulu kwange kwali kulwadde nga kunnuma ne bakulongoosa ate kati we njogerera nnina obuzibu n'ekibumba kyange kirwadde omulamuzi ng'awuliriza ne omubaka Ssewanyana naye n'awanika omukono n'agamba nti nze nange ensigo zinnuma era ensigo zange ndwadde nange neetaaga obujjanjabi. Kale bwe batyo bwe baayogedde ensonga zaabwe lwaki beetaaga bail oba okweyimirirwa. Jjukira bano eno ababiri babateekako emisango omuli okuvujjirira obutujju n'okwenyigira mu butujju n'okugezaako okutta omuntu omumulambirira n'emirala mingi nnyo. Kati nno omuwaabi ye yasazeewo n'agamba omwami ono nga manyikiddwa nga Richard Birivumbuka yagasseeko n'agamba nti olaba omubaka Muhammad Ssegirinya asobodde okufuna obujjanjabi n'alongoosebwa okugulu kitegeeza nti gye bali mu kkomera ekigo bafuna obujjanjabi bulungi nnyo singa babadde tebabufuna yalibadde talongoosebwa kugulu. Era wano eno omulamuzi we yasinzidde n'agamba nti kale mwembazizzaayo mu kkomera okutuusa ng'ennaku z'omwezi 27 Oktoba guno gwennyini gwe tulimu yabazizzaayo ku alimanda bali mu kkomera lyeyo ery'ekigo. Nonno bano ababiri bagamba nti buli omu olunaku lwe baali bamutadde mu tayimu eyo oba mu kiseera ekyo mwali bamukwatira omuzzaayo we basobola okuba nga bafunira obuzibu obwo. Mujjukira nti omubaka Alan Ssewanyana eyasooka okukwatibwa nga bw'ati afulumayo bw'ati mu kkomera bwe batyo ne bajja ne bamusalako kosa ne Muhammad Ssegirinya naye yali afulumayo bw'ati ng'ali mu mmotoka eza oba eya kanso we Shamim Malende naye ne bamukwata ne bamuzzaayo. Kati kanso waabwe Shamim Malende yawandiikidde akulira abalamuzi ebbaluwa Flavian Zaija yamuwandiikidde ebbaluwa ng'amusaba n'agamba nti londa omulamuzi anawuliriza omusango gw'abantu bange kubanga buli kaseera walaga nti omulamuzi ate ono si yaguli mitambo ate kati ono yalina okugubeeramu bwe bityo buli omu atya balinga abagamba nti nno batya okuwa abantu bange bbeeru ate nga mateeka bakkirizibwa oba kikkirizibwa okuwa avunaanibwa bbeeru n'obujjanjabi obusingako. Awo nno nga tufuddewo ne tugendako saidi zeeyo ndowooza erweru. Erweru eno baziise omuntu nga bo bamanyi gwe baziise yoyo omutuufu kumbe baziise omuntu omulala. Ono gwe baziise nga bazadde be kwe kuli Christopher Kazirya n'omukyala Gertrude Kazirya nonno nga bano babeera mu district ey'Erweru era nga baziise omuntu nga bamanyi baziika Bernard Wajja Nsamba.
nga baba manyi nti baziise mutabani waabwe. Nonono basobodde okunganya sente, bagambye bannanga okuziika omuntu waffe twetaaga ne tukunganya obukadde nga busatu tusobole okuteekateeka amaziika ge. Nono amawulire ag'okutegeera nti nno Nsamba yali afudde, anti waabwe oba ssengaabwe yasobola okikakasa n'abagamba nti munnange oyo yafudde, nti olunaku olwa Mande, yes, olunaku olwa Mande week ewedde nti baalwana kumpi n'akabaala, era enkeera nabakubira essimu nga babikira ne babagamba nti munnange mwakitegedde Nsamba yafudde, Nsamba kati mugenzi. Era mwattu webatu babaleetera omuntu nga inaina etakyafaananika, nga inaina mukube ekube, inaina nga face tokyasobola kujja identifyinga. Bwe batyo baakaaba amaziga mangi nnyo, era ne bekaabira ddala kwe kulabika nga bamuziika. Kati lwali lunaku oba lwabadde lunaku lwakutaano, omwami we yategeera nti nno baamubika ate era ne bamuziika. N'akubira bazadde b'essimu n'abagamba nti munnange mumanyi nkyaliyo ndi mulamu, bwe mwaziika mulala nnyo si yenze. Kati nno omwami ono yali akola ku faamu emu eri saidi zeeyo kyamatyansi nga nno ekyo ekyalo kiri mu disitulikiti eya Nakaseke. Bwe batyo baamuziika Erwero ku Nalongo village, bonga bamanyi baziika Nsamba. Kati nno ye kase afunaga amawulire gye yali akolera, yatambula ng'ava ku faamu nga mazotegera amawulire nti munnange baakubise nti oli mufu. Bw'atyo we yatuuka mu katawuni buli muntu n'atandika omwekanga nga bagambe y'ono Nsamba, y'ono Bernard, kijja kitya? Era we batu ne bamuta n'abagamba nti nze sinnaba kufaako. Wano beewaddeyo ne bagamba ne tumusondere ssente asobole okugenda ewaabwe Erwero asinkane bazadde be bakakase kikyayogerako. Wano nno ababooda abasinga obungi baatidde okumuvuga ne bagamba ffe tetujja kuvuga mu butuufu, otiisa, tetukkiriza nti oli mulamu, olina okubanga oli mufu. Lwaki oyagala tukuvuge? Noonya entambula endala. Wano wabaddeyo omuzira Kisoomu, omwami Lukwago, ye yagambye kale nze kankutwale. Naye ng'era naye mu kumutwala yagenze nga buli kaseera alina engeri gyeyekonakonako, bw'atyo olukokola akakasa oba omwami akyali ku piki oba muzimu gwali mu kuvuga. Mwattu bw'atyo yasobodde okubanga amutuusa mu maka g'abazadde be ne bamukubako eriiso ne bakakasa nti mu butuufu omusajja akyali mulamu. Kitegeeza nti babadde babise mu bike. Kati nno bakyanoonya ani nnyini mugenzi gwe baziise, kuba bo basobodde okubanga balaba mutabani waabwe. Era ng'essanyu ku kyalo ekyo lingi nnyo olw'okuba nti nno Katonda yawadde mutabani waabwe omukisa omulala nadda nga mulamu, ng'omuntu gwe baziise kwegamba si oyo. Nonno kati ebintu w'ensi w'obyewuunyisiza, kati ono aba akyakungubaga agamba bannaye mutabani wange yafudde, ate ogenda okuwulira kati saasira bannyini mugenzi abatuufu nabo kati bagenda okudda mu maziga. Kale essanyu ly'omulala ate era gasigala maziga ga mulala, bwe bulamu bwe tutambulira. Kati nno oyo omugenzi okufa kyabadde bwe kiki? Omwami Bernard yagenda ne ssengaawe mu kabaala okunywamu, era bamaliriza okunywamu bo ne beteeka mu ddene basobole okubanga baddayo ku faamu. Mu kuddayo waliwo omuntu oba abantu abalabibwako nga balwanagana, ne balwanagana bubi nnyo okukakana ng'omwafudde. Kati olw'okuba nti feesi yali ewulubadde, munnange bo ne baswaa ku identifyinga nti ono si ye Bernard. Bo bagambye abaddeko wano simanyi oba Bernard muntu wa ntalo nnyo, nti ky'ensonga lwaki bamuteeberezaamu awo nange simanyi. Naye nga mawulire malungi eri famire eyo. Kati nno
Mumalala, Eddie Kenzo, agenda kao mu America, United States of America, nga aina sho jagendo kuba, ngena kuzo mwezi, kumina mukaga, okutoba, lubera rwa mukaga, ngeri mchibuga, San Francisco, jagendo kubanga jikuba, tuwa jagendo genda mu eranga chivuru, ndoza, chimanyi kitu wanga, Diaspora Reunion. Yagenda bako bajukira omwami ono yomu kuba imbi betuina wo aneno ngaba international. Yes. Ali international kati tewewunya okubanti nagenda San Francisco kukuba show kuimba nga wanu tuchali ku muggalo abayimbi tebachakirizibwa obate bakirizibwa kutegeka show rensonga show ezo ziyinza okutambuza obulwadde bwa COVID-19. Kati abamu bagende mutukula abane bagende Sudan buli omu obusobozi bwe jibu mutwala jagenda kati ono bumutute mu America San Francisco jagenda okulabikanga yimba nga kuba sheyo kati ate ye omwami amanyikiddwa nga Katongole Derrick ononono nga abanji mumanyinga Victor Kamenyo yavuddeyo na postinga nalaga nti nno contract ye naba black market matu baji terminating erenge no baji terminating akulunaku wa lwali lwa Monday October nga 11 ne baji terminating jukira black market esaini za bayimbi banji nyo abamunne wanko badenti bavayo yasaininga omulenzo oyo amanyikidwa nga Bruno K. Bruno K amusaininga awo navayo ne saininga Nina Rose na ye byatukawo mwabiraba ne saininga Angela Karatumba alabika ya chanywele deyo. Bayimbi banji nyo. Katino no, ekisima Shadrack ononga yomukuba manager Said Zeyu. Yasobodde okubanga awa information kwecho ekiriwo wakati wa black market kosa ne Derrick Katongole oba Victor Kamenyi. Nono gego gensobodde okujirayo mwebale kulaba kosa no kugoberere nteka teka zonna wano ku Uganda Lifestyle.